Oruna kuregure sawe ya chijabu ya mchivuga Masaka. Musaza asaba saja kawa kedi ebudu chakubye kuba na budu. Abadde bazoka kasabulije byogera wakati wa bakozi ba Dota TV Tukole. Ne Banna abakijjabu emi mu mpiira ogw'omukwano. Ewatali kumala budde nga zikunukiza okwera ssaawa kkumi ez'akawungeezi. Omupiira gwajjiddwako akawuuwo era enjuyi zombi ne zoolesa eryanyi. Okwaiti ya hiwa Moses kura Tom Job Agency, Sebya la Joram kura Three Ways Property Consultancy, na balala. Deota TV yasoso kulengera katimba kaba na chijabu emi. Ngagoro ya tebe duwa mweleza wa programu inkuruzi wa nukudeo ta TV Salonguru Siba Jime. Nga wakaita ambaliba na chija wemi na uba lingida katimba ka Dota TV Olibugu mwanirie yongira. Banna chija wemi balaze lianyu kumpira guno Beba yonge dokule ngira katimba ka Dota TV ne gole ndarabiri ne gubira satu biri. Oluvanyuma Deota TV yafunye penalty mu yatebe de goro yayo eyo kubiri. Defili yagenze okumala omupiira guno nga Banna chijabu emi Masaka bakuwe Deota TV goro satu kubye oluvanyuma. Twegwedde ko nabamu ku bano. Njagala kwebaza ennyo abazanyi ba Deota. Ekyamazima omutindo gwebolesezza twali tetugusuubira. Era twadde tunga betwali twayogera nti tujja bakuba goole ssukke kkumi. Ekituufu tuwemusa okulaba nti tubakubye ssatu bbiri. Babadde n'omupiira mulungi nnyo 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 nnyo. Ekyamazima batuchallenginze. Nze nga manager watuma Job Agency, omupiira gunyumye nnyo nnyo nnyo. Mwebale Deota TV ne wankula ennume. Betuba tuma Job Agency kuva Kampala nga tuze wano sawa kinabweme. Nga tuze kuwagira wakule nume mulimu Luganda. Zebapita manager Joram wa Three Ways Property Consultants. Nga omupiira munange wadde gwa mukwano wadde mugezezzaako tuwangula. Era nsuubira muno oluddako tujja bawangula. So tweyanza nnyo mwebale twaniriza ab'ekijjabu emi Banna Masaka. Twebaza nnyo aba Three Ways Property Consultants ne twebaza Jumo. Jumo Job Agencies Limited ne twebaza Three Graphics. Abo nga bali wali ku luguudo lwa NASA bakola ebipande ne twebaza nnyo bannaffe abajuisi n'abalala mwenna abatuyambyeko okulanga event eno ebeerawo mwebale nnyo mwebalire ddala. Ffe tuli ba mupiira era etuba tujja mu kitundu otuwa abatali b'amaanyi nnyo bwe batyo naye tubeera nga tusambye ttiimu kaliba eyoko kyalonga etuwangudde goolo 3-2 nze ndaba nga ababeera bawangudde ate being it that nti tubadde ku kisaawe kyabwe nga tusambira ku kisaawe kyabwe ate ne tusamba ttiimu kaliba ekyamazima tusambye ennyo naye tubeebaza olw'ekyo kye bakoze naye nga omutima guno tujja kubeera nga tugwongezaayo ne mu bitundu eby'eggwanga ebirala. Ku ssatu opponenti baffe batukubye goolo 3 naye okutwaliza wamu nze nja kusooka nebaza abasambi bange nti yadde batukubye goolo 3-2 wabula tutaddewo omutindo ogw'amaanyi. Bwoba tunulide ttiimu yaffe tubaddemu n'abasajja abasuka emyaka 4 basajja nga 6 ku kisaawe
naye opponenti baffe bonna be tusambye abasambye abali wasiwe emyaka 2-3 akwaba tusambye omupiira omulungi naffe newankubadde tugezezaako kubanga tubateekako challenge era kyemmanyi nabo gye bali bakkiriza nti naffe Delta TV tulinamu omupiira ne atutegedde ensobi zaffe tunaye tugenda okubanga tutereezaamu era omupiira gwaffe oguddako tugenda kubanga tusingako okubanga tukola wano kuba omupiira olaba nti batusinzeeko majini ya gole emu abatu wangu dompira gubadde 3-2 akulia bakozi ku Delta TV omulangira ndawula William yebaziza banakijja bwemu olw'okubaniriza mu kitundu kino era n'okwolesa omutindo mu byemizannyo bawonye nti banganya okuba mu kisaawe naye nga nadde nina okuba mu kisaawe naye ekirungi nti tetuzannye bubi so ebitundu byonna byonna ebijjako munnensunga okuba nti ngenda kuba mu kisaawe naye ng'okusinga obukulu tweyanziza tweyanzeege mwebale twaniriza ku kikyalo kyammwe mwebale bakyeyamani mwenna abakulira ekitundu kino Uganda Police mwebale nnyo batuwadde security ennungi ennyo abatuuze b'ekijja bwema beerabidde ku mpiira guno nabo baliko bye boogedde twali tubasuubiza bakuba goolo 5 naye mutumazeemu amaanyi nti mwazze mutwetegekedde tusobodde bakubako goolo 3 ebbiri ne muziziyiza ne musobola okufunayo goolo 2 neera all in all obubonero bwaffe 3 tubututte bazaddaani kabenge namusabye goolo zazimpadde sirina buzibu neneebaza bonna abasambye bulungi beebale n'abagenyi baffe mwebale kujja era tusambye bulungi mutuzizzaamu amaanyi temukomaawo naye lwe mujja mutugambye mugenda tukuba awo tugenda kubisaamu Lubega Sadati yabadde ku Delta TV amasukkulumu.